bagasanga okutiisa katamale emirundi naye abatiisa mbusimanyi mbwalina ekyalo simanyi ekyalo kimanyi mbu Island eri Uganda mbu akazinga nti kaliko abalogo mbusimanyi kubatiisa kutiisa banne kwikonyawero mulaba tamale emirundi bwe yeeyogeza nja kuzuka nga ndi ku mukazi wo nja kuzuka nga nze ali ku mukazi wo ng'ate nafa gaba gabozi ga kutiisa kubanga Africa abantu batya nnyo ebintu ntungeebyo naye nga ddala ekituufu kiri nti eddogoma mateririiyo teri alina powers okuggyako Mukama Katonda otherwise singa abantu bali balina powers ezisobola okubakiipinga ne babeera immortal n'agamba nze sijja kufa nja kubeerawo nobody has powers apart from God. Katonda yekaika alina powers kyovola n'omwana omutaafa ng'ate talina musango feri baby talina musango gwe yali akoze talina kibi kye yali akoze naye omwana omuto n'afa. Never remember the baby has died because it's only God who has the power. Stay. God is the only answer. Tewali kintu kirala. Ogende omukyalo n'osanga omukadde ng'anywa sigala ng'anywa nnyo wanagi naye nga yawangadde emyaka 12. Gwe n'otandika okunywa sigala watandise jjo n'ofa n'olwala. It's God's plan. Gwe n'olwalirawo n'ofa ne bagamba yanywedde sigala oyo n'amuluma ebigundi yanywedde walagi n'akutuka. Naye ng'ate waliyo eyo mukyalo eyo oyitayo nga waliyo omusajja anyweredde walagi emyaka 7 ng'ali erethe ali awo. So ebintu ebyo babisanga okukola ki kutiisa just abafirika kubeeramu nakutya tigundi era abantu abasinga baide ebyo basudde ne Bulaaya kubirivingira mu ddogo. Oli najja n'agenda mu ssabo n'alowooza mbu essabo lye ligaba visa. Kumbe oli omuzungu amuwa visa tayagala kumanya bintu bya ssabo bye simanyi wagenze wasamidde tisimanyi kangende nsamire simanyi mbampe emikisa deni ngende Bulaaya. That means you are first of all oli stupid oba musiru nnyo gwe otwala otya passport y'omusabo mbu bagisabire emikisa ng'ate kyokkola okimanyi. You just need requirements omuzungu yazikuwandiikidde n'azikuteera waawo eza Schengen ntono nnyo eza Schengen ntono nnyo requirements ziba 4: bank statement, travel insurance, itinerary, invitation. Okitegeera nga bakuwa visa ate ate requirements ozivuddeko ate ogenze wa musawo Muganda bw'akusabira kyokka naye kennyini talinyanga kunyo naye ajagala omusawo ne bamuma visa kati akozesa chance eyo asobola okutikka gwe ki sente akulowoozese ngu yajja kuyamba kumbe tajja kuyamba. Asetinga abayaaye n'agamba ne gundi namuyamba bali be balina obukakafu kati ebintu bya bulimba abaye balina ebyobulimba bingi naddala kati nganza yaliko obugundi Sangoma omuntu akola awo n'ateekawo ne reviews ez'ekiyaaye testimony ez'ekiyaaye nga bonna abazze okukola testimony bonna basasule babbi. Nze nabagamba nja kubabuusa nze saagala babbe Munnayuganda kyekyoka kyensobola okubabuusa ku bino ebintu ebyekisiru. Omusawo Muganda ajja kuleeta abantu nga nabo bakiyaaye basasule munanga musawo yanyamba era ne ku leediyo za Uganda babikola abantu babaguliridde babasasudde ne bajja ne bawa testimony eziri fake. Kati gwe naawe n'Obama because omuntu yenna yenna nze nsubira omuntu ogenda mu ssabo bwe muyambe kiba kitegeeza aba musiru nnyo ku sayidi yange sigambye mbuki naye aba musiru nnyo asazeewo yalooza mbu oli omuntu alina amaanyi agagenda okumuyamba gamufunira ekintu. Ate n'ekirala Katonda talya nguzi. That means you want to bypass something oguliridde you are corrupt kugamba twagala kuyitira mu mitendera mituufu. So osazeewo oguliriro omusawo Omuganda ayanguye ebintu byo oganya okuyita mu mbeera entuufu tebitira kuyitamu. Awo omusawo ng'akutuma emmana ya ggoonya ng'olyoka okaaba. Omusawo kasita alaba nga bimulemeredde nange nabikola nga wendaba nga binnemeredde ng'omuteja nesibyeko mmanja nga mutuma ekinege kya ggoonya.
mugamba sebo ebintu byokugwa nti amanje ebintu byange tebikola sebo sente zange nakusasudde n'ebintu tebikola nga mugamba gendo ndetere ekinege kya ggonya ndetere ekinege kya ggonya ebintu byo byonna biterere omuteja nga anoonya ekinege kya ggonya kirabika ekinege kya ggonya tekirabika mugamba sebo nze sibbangako sente zo gwe walemereddwa ekinege kya ggonya wakifunye nti gwe oleeta ekinege kya ggonya ebizibu byo biba biwedde oba bakutuma emana y'empologoma bakutuma emana y'empologoma olemererwe osigale obeere nga tokyabanja musawo n'omusawo akugamba nze munange nze ninze gondeetera emana y'empologoma bw'ogireeta bw'oti ogireta zisina buzibu onvuma sente zo nazitwala nenzisina buzibu zireta just emana y'empologoma amayembe gye gansabye ogireta bw'oti ebintu biba biweti kati awo ng'obivaako ng'otandika sawo alabika akola naye sina mana y'empologoma gye ngenda gijja kati ekinege kyaggonya nkijjebwa ng'otandika ng'ogenda wali eri ekalangala ng'ogulirira ekalangala bano abavubi bannange munkwatire eggonya muginzigireko ekinege nga gavumenti ekukwata ng'esiba ggwe bakusanga wali eri ekalangala simanyi oguliridde bano abavubi munkwatire eggonya muginkwatire nga bakukwata ogwa poaching ng'ozunga ogenda mu Queen Elizabeth ogulirira abapoocha munyambe omusawo yaŋŋambye ebyantu byange byonna bigenda kuggwa bwe naafuna emmana y'empologoma ng'ogenda mu Queen Elizabeth wali eri ekasese ng'ogulirira bannange mukwate empologoma mugisaleko just emmana yokka nga gavumenti ekukwata ng'esiba ggwe poaching kumbe musawo ye yakusibisizza abo abantu abasinga be bakwata mbuli abaddasa ebisolo musawo yaba yamusibisizza kumwegobako baba tebalina kye babyagaza ebisolo ebyo bowulira be bakwatira mu paaka nti bamukwatidde mu paaka ng'apookinga jjukira ogwo omusango gw'amaanyi nnyo mu Africa, the whole of Africa okusanga ng'opookinga wildlife kubanga wildlife yekayika kati yayimirizaawo Africa yakyasinza okuyingiza ssente mu nsi eza Africa ezisinga kati nga bw'olaba Tanzania eyo ne Kenya tourism naye kati bano bapoocha baba tebagenze kubita olusi bisolo ebyo omusawo aba yamugamba amuwadde ekintu ekizibu naye kati abamu alemerako n'agamba musawo azannya just okufuna okufunya emmana y'empologoma ng'agenda eri ng'asasula bano ba Game Rangers ng'ababuuza empologoma enkazi efaanana etya omugamba eyo enkazi etalina kirevu gyenfunire jjukira baamusuubiza bagenda kumuwa $5,000,000 eza dola bw'anaaba afunye emmana y'empologoma kati ng'agenda nga Game Ranger amugamba bano bapoocha abali enguzi ng'amugamba nze bw'onfunirayo $50,000 eza dola empologoma ngenda gikufunira nga Game Ranger ng'ono amuwa $50,000 asobole okufuna ziri $5,000,000 omusawo muganda ze yamusuubiza kati ng'ono akwata $50,000 ng'aziwa Game Ranger olumala okumugamba empologoma ngikusanzaawa jangu ekiro mu paaka kubanga sirina ngeri gye ngenda kukola ki kati ng'ono ajja okukima empologoma ye agisaleko akasolo eyo gye bamukwatira ne bagamba baakuta omusajja ng'ali mu poaching kikyengezaako okutegeeza ebyo ebintu tebiriiyo teri muntu asobola kuloga munne tebakulimbanga kale nsimanyi abamu mujja kukayana nnyo kalukya tetusobola kubanga twali kufeka there is only one person who has the power and that's God yasalawo enkya kyojja okubeera yasalawo oba enkya onoosula oba enkya onoobeera Katonda yekka teri muntu asobola kugamba nkya kyogenda kukola. There is nothing like a fortune teller taliyo but because abantu balirowolezaamu nnyo jjukira bw'obeera ne belief otandika okufuna beliefs otandika okubelievinga nnyo ekintu then you start getting beliefs okitegeera. So that's the problem with Africa. Kyekintu ekyatulemeza ennyo n'emabega
ye kati omuzungu yasooka n'akimanya mbwe ekyo kintu ekyakola naye nga siganyi waliwo abazungu abakyabikiririzamu batono bakkiriza mu their natural powers okitegeera ne kati there is no one like a fortune teller mbajja kubulira gwenkya ogenda kukola bwoti ne bwoti era basajja balingayo Uganda eyo nga balimba nze bandeetera omulaguzi kusomero oba mubajjukira Jack in the Box yatambulanga mu masomero ga primary babaleetanga abo najja kati ne bampita ku stage ne mugamba ndagula yeita fortune teller namugamba sebo ndagula nanyemiridde awo nye primary I was in Jinja najja nangamba nkulaba ogenda kuba musajja mugagga nnyo era ogenda kufa kikutuko bwati bwe yandagula ne sinabeera mugagga yandagula dakati ni mu myaka gye ngamba mu nyina okubeera omugagga mubajjukira abasajja abajjanga kusomera omusimanya abalaguzi bamuyitanga Jack in the Box ajjaabo akola gundi n'afuusafuusa emberenge z'ekiyaye n'afuusafuusa amasaawa we Trikeyo namala gendeera South Africa ne banjigiza mboli amasomero ga magic just oli abakuzanyidde ku bwongo magic ye gyali yemukiriza kubanga omusajja yatugamba tuleete ekibafu ky'egundi ekibafu ky'omusenyu ekyenfuufu ebweru n'akifuwamu emberenge ne ziwaatuka n'apamya omwana egine oyo nalina magic kati ye magic gyali naddala mu America eyo Las Vegas wali amasomero gaki ga magic bakusomesa era obweyagala okusoma magic amasomero wegali ne South Africa gye gali mangi ng'osasula sente nga bakuyigiriza ng'osoma magic if you want but magic just kubeera awo kuzanyira ku gundi era bangi nnyo ba magician bali ba David Blaine ba Chris Bana ba magician abakabi nenga era nabo ati bo baba bakulaga mbu this is just magic bwati bagamba tasobola kukola magic oyo nayingira mu banka ajeyo sente tasobola kwefuula kamyu magician nti oba afuse pusi ayingire mu banka oratuka mu banka malafu ko omuntu astressente nazo nazije era kugamba this is just magic we are playing with your eyes bwati kugamba magician naddala kati ngafa bali babalabyeko musobola okugolinga magician gwe bayita David Blaine abasinga no bafudde nga bagezaako magic tricks ezakabi ne bafa very many magicians have died trying to attempt okukola stunt ziri enkambwe ennyo enzibu okitegedde noli takutisanga ngenda kuloga gwe ngenda kuloga nja kusiranya teri asobola kusiranya okujjako nga nawe osiri wadde n'ofuuka omusiru nga bwe nkugambye wali eri n'otya anyange etoko gyeriri omutayinza okusiranya teri asobola kusiranya kati leka nsooke mbabuuli olaba n'omusawo muganda naye abeera ate n'omusawo muganda omulala amubba kati nze nabeeranga Sangoma ng'ate e South Africa bali basangoma ab'ekiyaye ate nabo bagamba balina abasawo e Uganda be bagenda kati omusawo wali e Uganda amulimbalimba nzakuwa amaanyi agagenda okufera kati ono nga sente bwazifunye e South Africa ate ne bwazitwalira omusawo omulala e Uganda abasawo abo nabate babeera n'abalala bebakkiririzaamu nga naye bwatyo yalookingira awo alina neyamukubako sente nga bwazifunye e South Africa ate bwazitwala e Uganda nti waliwo ayampa emikisa nga bakuwa batya emikisa omuntu omulala akuwa atya emikisa nga yali bubi omuntu ali bubi nnyo ng'akuwa emikisa naye mwavu ng'akuwa atya emikisa simanya agenda kuwa emikisa ajja nga akusabira atya nga netanaku kifamire eyo nayo nejjudde abantu banaku nga batandika kuzanyirako lwaki tasooka n'awa bali bamembaze ba famire ye emikisa abalala babadduka buddusi ekika kyonna kibonaabona baliwo omubaka ababukaabi gundi tatufaako ate gwe yakugamba mbu yagenda okuwa emikisa eyo baprofeti ab'ekiyaye mbu I talked to God mazzi gwe nenkusanga gwe singa nalina obuyinza gwe mmwe bambonye mmwe ninza okubwattula mmwe empi mbu I talked to God simanyi God kati ate abo bakatiba kaabwe kakwitira mu Katonda bo babbe mu linnya lya Katonda
abo basi bakyasinza okubeera dangerous oyo akutta kati abo nga bankutenda ko bayinza n'okunkuba essasi bayinza okugulirira abatemu bapasita baba batemu nnyo ate okusinga ate omusawo muganda yandibako omulungi kuba iwe omusawo muganda akutuma butumi nagamba geno ndeetera ekinege kyagoonya okulemesa naye ate kasita oyingirira pasita akukuba ekyasi oveewo kubanga oba omubuusiza endiga bapasita baba babi nnyo batemu nnyo abo bapasita bemulaba ye wabeera mu maaso g'abantu yefuula omuntu omulungi naye behind the curtain musajja mutemu balina emuntu bagangsta kamoyo gundi mumujja wambusiza endiga ne kati omusawo omuganda yajja kutuma butumi kintu akole ki olemererwe kubanga ojja kulemererwa ate emana y'enkoko n'ogijjawa tomanyina bwefaanana yagamba ndeetere emana y'enkwale olemererwe omwesonyiwe kuba wanakutuma ate atandike n'okukubira essimu owaaye emana y'empologoma gye nakutuma wagifunye tumalize ebintu byo omugamba musawo sinagifuna kati gwotandika okumwekweka omale omuveeko wekka bali basoomooza omusawo muganda asoomooza owaaye sebe nakutuma emana y'enjovu wagifunye tumalize ebintu byo bajjajja bambuuza oba emana y'enjovu wagifunye wano tumalize ebintu byo musawo emana y'enjovu sinagifuna kati ogenda omuvaako wekka ng'omwesonyiwa oba tukyamubanja naye pasita ye pasita okumubuusiza endiga ze pasita akugulidde abatemu oyo mumugjeewo bazibu nnyo abo batemu very very dangerous era nze ntya nnyo pasita okusinga ate gundi omusawo muganda ye yandibirika kuba yakulemeseza mu gundi mutiba naye ate pasita yaba ayagala oveewo okitegeera are we in class? Do you copy? Abeera ng'omufere kati omanyi lwaki omufere abba nnyo abantu abba abantu abali greedy teri muntu yenna alina gwe bafeera nga tali greedy kati omufere ateekinga gundiyo era nze omuntu gwe bafeze sitera nnyo kumuwolereza kubanga that person is greedy, is not patient. Omufere akulaga golodi wuno kati gwe because toyagala kukola oyagala ofune mangu obypassing kye nakugambye obypassing banno okere ku machanga goli mugagga one day tovola baye omufere atagetinga bana abalina ennyo omululu wakola okoze wakasente ko katono naye akala kazaale mangu najja nakulaga golodi owaddala akamba golodi wuno biki genafuna ogenda gaggawala n'obibalabalamu awo olabira ddala mbamaze greediness omululu gwe bukyasinza okubbisa abantu being greedy kati ye akumulisa nakumulisa sente nagamba olaba sente zino zikyali black dollar naye bwe tunatuzuza tugenda kunoonya chemical tulete chemical tuzoze zonna zizo naye taziri ezo nopapa nolabira ziringa miliyoni meka noziringa miliyoni 2 za dola ne kati just data yogwe emitwalo just ngena eja dola entuufu tugenda tugule chemical China papa mgenze gula chemical nazikuwa ne sente n'ogenda nazo kumba ogenze na bipapula asoka nakwata sente ezaddala nazisiga bikalakala ebya black akwata yo kawe 12 eza dola nazisiga bikala ebya black naziteeka mu ziri ennyingi kati aba amanyiwo yazitadde kati najjayo ziri nga alina chemical obutono ate gaba n'amazzi kwa amazzi wasizesize ku dai ebijja kuvaako no dai atakwata nnyo ng'ayuza sente awo ng'olaba bannange ng'akwata kino kibriefcase ekijjudde ebipapula yayozezaako ziri entuufu nga nezina azikwasa genda oguleko ne soda gendako out kumba okute sente zennyini ate entuufu just yabadde azisizeeko ddaali zakuwadde genda out osanyuke okwata yazozezza olaba azikukwasiza tavuddeewo genda out ugulako zizo zino so zizo nzikuwadde zizo ogenda ogulako ebintu kubanga olina sente ennamu kati obwongo bubeera awo nga babukwatidde awo ogamba iyo omusajja yazizza sente nga ndaba
Nechi briefcase kino akinkwasiza ngambye nsigaze mbere na kyewaka agenda agule chemical Nairobi. Kumbe gwe nato ina bipapula. Ngogenda sente za chemical natero zifuna, sente za chemical natero zifuna. Ugenze wewoze ko mikwano gyo bewoze ko sente. Panange nyamba nyina diru kasota ndikebe nyina diru. Kubuza diru ki? Nina diru naye wenebe isemu ngenda kuwa sente zo. Sente zo kati obo ine nyumba ngoli munafunga osinga enyumba yo bango gitunda obe motoka yo. Abantu we batwe bagwamu. Okwate motoka yo ngo gitunda anti ugenzo okoyola mu mikwano gyo tebalina sente. Ate olina waka motoka. Ngokwata kamotoka kongo katunda ngokatwalira omufero le agambe agenda kula chemical. Ate ne sente gwazi ine waka. Ya agambe gwezitereke. Tezina chesoa kunga sanga titunaba kuzoza. Zitereke zizo ziteke waka. Sente zo kimanyi bwezire waka. Ogenda nozikebera nanenga za bulaka. Nozikebera ko olayira ddawe muleta chemical ne muzoza ngaye bayoza ziri. Obugagga what? Greediness. Omululu. Gubisiza abantu bangi nnyo bano bakubuza kiki diru ki toyagala bagamba. Oli yagambe tobulira ku muntu yenna. Abantu tebaagaliza. Naye olaba kyali wange obango ina diru kino bwe baba kusomedde ng'ekintu nga olaba nga buulirangako ku muntu beera n'olugambo mu bintu ng'ebyo beera n'olugambo tesangeyo omuntu akubuusa tosindika kubanga oli akugamba kyasooka okutega tobuulirako omuntu abantu tebaagaliza kimunange mpulira munange abantu tebaagaliza gwe nkubuulira John eno diru munange nze tugenda kugula buguzi chemical nze ntwaleko kyentutteko naye maama chemical gwamuguze kati nga oloka bakubira atuusa amaloboozi ewe Nairobi oba ali China. Hey my friend omanyi banayogana banyini abatuusa amaloboozi ng'ayogera nga mu China. Hey my brother, where are you? Hey, still in Uganda. Oh, I just talked to you when you're in Dubai. Omanyi omufeera abamba nakoma okwogera nawe ng'oli Dubai. Hey, okay, what do you want now? Auntie, I'm here with the client to agala chemical to agala kuchusa ha. Like for how much? Milioni 2 tuweze tugenda okoza. Okay. These days, you know, chemical is tough. Unateka wawe ekibozi. Edna kuzino chemical tachala lika government ya muli nyamu. Era bade bongeza mu sente ne ensiga zawe emikebe 2. Umate mujijize waliwo no when Nairobi yankubidde, when Nigeria yankubidde. My brother, I don't know if you don't have it in 3 days. Now wawulira oli kugundi kusimu. Gwenda kuzino government ebirinyamu mu mikono gwange badde bakamusiba na yinsiga zawe emikebe 2 ati waliwo abanajira bankubidde nabo bajagala. Ngopakuka. Ngoloko pakuka nti bakugambi jukira mubeera kugundi ku loud speaker naye oli amumanyi bakola naye. Opakuka banange nekusatu omunajira mugambe kati ngokugamba no my brother don't say it I want it. Ola kubuza ulinawo sente meka osireko. I don't have a lot of money naye mu banka nasigazayo milioni nga 3 then nyinawo $2,000 eziri ewaka then zonna awamu $10,000 za dola. Papa asibeko bamita mutunda tatunda chemical afolo tandise okufuna omululu. Olabira dazi sente zo ogenda zifiirwa oyagala chemical. Ekikubisa mululu. Oli just ya bobogere bigambo bitono nyabofe. Nita. Asibeko, my brother, we're going to give you 50,000. I'm going to have $50,000, but give me tomorrow. Oh, papa, uyogerera kumukumu, toka gugu bagendo kuba. Munakunganya mu maso genda kubokaba. Munakunganya mu maso kati papa, olabira ddala oli mugagga. Oddayo tango kuba kwa masimu gundi, pate njagala $5,000, onyaga omutwalo gumpe nja kusukata. Otanzo koyola kubanno, obakubidde bakubuza kiki. John nga toterera John papa obugutana wena wakamotoka wena akayumba kobe wokoleredde muntu yo. Otuuka bonna bagambye okuwa sente tebazirina. Tebalina sente zebagenda kuwola. Abakuwozeyo bakuwozeyo $5,000. Kwa abantu bazibu tebawola sente. Ogambi n'ennyumba kyeki. Ennyumba yange eno bwenjituna kyokka ennyumba yo gwa gyezimbira. Nga toyina mululu n'ogizimba bulungi, nga toyina gobye, nga toyina diru gy'okubye, ogizimbe muntu yozo. Kati laba bogendo jiruzinga mu byokusala.
motoka yange emetuka ogenda wali eri ku paino papa motoka ero wagamba bayaya tukuwa milioni 17 ogamba ate milioni just 17 bakusaze tuka motoka wagigula milioni 4 tonna givugamu wadde omwaka nayo gitunze milioni 17 oba 15 kubanga olabira ddala ogenda funa ziri sente gwazirina ziri waka mufune chemical ozoze ojagule motoka endala kati to opapa tokyalowooza bulungi olaba sente teziwerera ze bagambye musajja mugambe mfunyewo zino my brother nakafunawo kati emitwalo ng'ebiri kitundu ejja dola omusajja nawe muchina wamuwulidde tajja kukkiriza opapa kati odda ku nyumba yo ogisinga osinga ennyumba bo bali bamanerenda babbe baagala ebyo osinga ennyumba sebo sayininga wano ffe tugenda zikuwa we have got the money enyumba yange yino ebyapa bibino obijjeyo omukazi woto omugambye opapa oli mukupapaawo mukazi akubuuza kiki John what's going on John ndaba totereddeyo jejjeyaabo oyingiza abantu mu nyumba abatategerekeka otunulidde ziri milioni 2 kati oligulidde tokyalowooza mukazi woto omugamba tomubuuliddeko kiriwo enyumba bo bamanerenda nga bakuwanga obakwasa empapula nga musayinira ne chairman ajja munaku 3 sente zammwe ngenda kubanzibawa munaku 3 sente zammwe ngenda kubanzibawa of course nga byaddala olabira ddala just chemical ikayabulako muze sente waawa kiraba kyali simple walaba omusajja ng'ayoza sente awo ng'olaba n'amaaso go kati olabira ddala simple just kufuna bufunyi chemical nga mwoza sente nga naawe ogagga kuba yazikuwa n'ozikozesa nako ng'olaba teryaziganye si bikyupuli ogenda osingayo ennyumba okitegeera nga bakukwasa sente ng'oyita oli ng'opapa sebo sente nzifunye omuchina mugambe sente tuzifunye naye kati chemical tugenda kumufuna tutya nti sebo tujja muteeka ku DHL nti I almost forgot tulinawo ne chupa awo gye nalina buweereza gundi naye sente zaali ntono sente zaali ntono so tulinawo wechupa emu tujja sooka tukuweera wechupa emu awo Kampala weeri then endala echupa tugenda giweereza ku DHL I almost forgot baba nakalimi I almost forgot munange tulina gundi munno olina muweereza echupa 6 nete yakozesako echupa just 5 era waliwo echupa emu n'ekitundu ng'obugumaga tulinawo wano n'echupa ey'amangu akuwe sente deni oli mulagirire omuwa sente kwata sente ng'omuwa ng'akugamba of course omwesiga oli sente gwazirina jjukira yakuwa ebipapula byokyabirina naye tonnabuka mu bipapula oli agamba nedda ngenda genda naawe bimanya ebintu by'abantu sibi agendagenda n'abantu kwata gundi ate okimanyi sente gwazi akubuuza n'okubuuza sente zokyazina ziri mu kifo kiri safe nti ye ziri safe nnyo tegera zirabyeko munange zo sente nnyingi nnyo nange kwekuli ezange ziri milioni 2 nzogenda kumpako emitwalo just 4 otandika n'okkaayana oligulidde muli mu ddiiru ne sente temunnaba kuzooza ono yakuleetera ddiiru kati ate akugamba mpaaka anago omugamba sente nze ataddemu ennyumba yange ngisinze ntunze emmotoka yange ngenda kuwako emitwalo 15 eno mwenda mu mubiri ng'omufeera aseka kati otandise okkaaya n'omufeera akugamba muweeko emitwalo 4 nga mumaze okwoza sente owakana gw'ogamba nkuwako emitwalo 15 sente nawe tugenda zoza kati otandika okumuwulira ebizibu byengeri gy'ofunyemu sente nedda ssebo gwe tolina nnyo kyokoze waleeta buleesi emitwalo 15 giba gikumala kati oli mukaana na mufere omukaaya nyambu emitwalo 15 gimumala kyokka yali mu kukubba tonnabuuka oli mu kukaayana because you are so greedy kyekyakuyingiza neddiirwa eyo mu kusooka mufere akugamba nedda sijja kukkiriza naawe nkwedde n'omuchina ngenda kuleeta wano gundi ono gwe wadde sente nyinini akugamba ziriwe mumala ozooza bweziti ne muzooza muweeko emitwalo 4 oli mu kukaayana naye nedda ssebo nyina kaoke kale kankweka 2 nja kuwako emitwalo 2 $1 nja kuwako 2 kati gwamukanya nti jjukira kati briefcase gwakirina ewaka nti kale naye wali yanguyeko munange ne tuzooza enkya olwegulo zijja kuba zikaze eddeni enkya tutandike awo mupapya ozimukwasa
Omufere kasita wetange kona tandikira nawo kaaba. Omufere talabika abulanga kibuno omubwati. Omufere kasita wete kona era omufere waba atambula ati ng'amaze okujjako sente. Omutima guba gumukuba abagamba omusajja ono we yeekyusa. Kasita wete kona omufere. Roka kasambu n'essimu zivaako. Nga wete kona nga agenda jukira obo papa oli wali oli omulinze just agenda alete guli omukebe okusooka muoze okuba essimu alo tuseewa nti tuli mu jama omufere abatandise okuwanvuya kwe bayita okuwanvuya tuli mu jama naye jamu e Kampala tomumanyi mumanyi vaamu okwata boda naye sisobola mukebe gumvaako ne guyiika ne gwatika nti okay oddamu okuba essimu yeekyaliko sebo tuli mu jamu wano omumanyi jamu w'ekabalagala nti abafeera abasinga babeera bbunga ebbunga gye bageza okukiba ekitupa ekyoza ssente sebo tuli mu jamu w'ekansanga omumanyi omusajja okuba essaawa 2 ziyitawo oddamu okuba essimu ekyaliko alo sebo ndi wano nkulinze sikuwuliza tokommunicating bulungi boss nakugambye tuli mu jamu naye towulira emboozi eno ngibamalireyo mpaka ng'oli agize oba ngikomyewa mpaka oli bwatuuka okukabira bakitegeera mu ddala kati mubbe wajjo jukira bonna abatannabakkiriza sente yazirina kati omufere waba akuyambye omanya abafere abamu takumalira budde abalina experience ye tayagala kumalire budde omufere waba akuyambye omukubira amasimu saba nkulinze ni wano nkulinze jukira okuba essimu kati notandika okweraliikirira instincts ezijja neziga bandibanga banzibye olumu okubidde omufere essaawa 3 yakugambye mu ddakiika 4 agenda kuba akomyewo muwoze ssente ezo kati mu ddakiika 4 zayiseewo dda kati muyingidde ssaawa mu kitundu ziweddeko ssaawa 2 ziweddeko kati omutima guli nga gutandika okujja nandibanga ndi mubbe omulala bwe gukugamba tebanakubba nawe omusajja agenda jamu abeerawo tebasobola kukubba oli ageze kukima mukebe akasajja akalabe kakugamba oli mubbe gwe bakufeze omutima omulanga bwe kugamba musajja naawe agenda kujja naawe jamu eguni oli kati omutandika okuba amasimu oli wankusange nze ngenda kulinnya kaboda oli wankusanga agamba sebo nedda si bwe tuto bwe tukola okitegeera kasita otandika oli wankusange awo ng'otandika okutiisatiisa nja kulopa eno Kampala nja kufuna musajja gwe biki ate omufere kasita otandika okumutiisatiisa ebyo oba omwonoona anti wabeera alina experience wakugambira nakubbye kasita otandika jjukira otandika instincts zo zikulime tukeba bakufeze otandika okwogera nenkukwatako nnyinza okutta nakulopa wano mu Kampala tumanyi tulina abanene bangi nnyo betumanyi kati olwotandise jjukira ali akugamba sebo kakkana kati waliwo abafeera abakakkanya agamba sebo kakkana omukebe gwo gugunongulese naye sebo oyogera ebintu bingi nti kale nsonyiwa ndi wano omukebe kati nze mpuli tulina okutya waba oli abafeera abakalimi ayogera ekigambo kimu n'okukakkana kati akukakkanya gamba sebo byonna byoyogedde oyogera byabwereere omukebe gwo guguno ntuleete ssente ndabira ddala gwogenda nakwefuula nze ndabira ddala kati musajja gwe kati olwakukakkanya kuba obadde n'obusuulu ndabira ddala ssente zange togenda zimba ku bino ebigambo byoyogera ng'awokakkanamu okwo kati olwakupwesezza nzijjaawo tukutuukako wano tuli wano mu mmotoka akubakuba mujjukira olusi baba na mmotoka avuga yeegendera Nairobi golozaliwa li Kampala ng'akubamu kapipi tompulira pipipi
oddamu kakkana ng'osooka osala ku pressure olwakusaza egaasi ensirikano zikirabira okitegedde ni kummwe naye gwe badde bagenda okubba leero omunnange buuka anti oyagala okugaggawala mu kifo ky'okukola Rebecca gaba baabo babeera mu kukola mubasekerera busekerezi nti bali ku kyeyo shortcut kati olwo okola ki oddamu olinda omutima gukugamba guddamu gukugamba akulimba naawe abadde akupoyesa omusajja yakubbye edda mukubire essimu saba otandise okumbuza oddamu okuba essimu endala saba ombuzaabuza wangambye edda ogenda kutuuka no nensikulaba musajja ngakugamba kati wabeera bano abafere bano abasumbwa akumalemu emizi ngaakugamba ndi wano mu nsonda tondaba abafere abalina eddalu baba n'emitima nga jjo gyakalubadda akubbye ate akuzanyisa kati ngagamba ndi wano mu nsonda kyuka wano tondaba okyuka awo ngokakanamu oliwa tondaba nzuno ntambula akakananga essimu ogijjako era olinda dakika asatu okuba se wangamye oli wano emabega kati naddamu agamba tondaba nzuno mpeta olwo waba ayagala okukusumba omutwalirize ku budde akukiipinge oleme kumunoonya eyo bagita delaying gundi tactic akukozesa oleme kugenda mangu ku poliisi kumuloopa kutandika kumusumbuwa naye ng'ate bwati bwakuzanyisa jjukira bamu bali staboni ng'oddamu okubagamba tondaba nzuno nkutuuseeko tondaba kyuka emabega kyuka emabega ozanya n'okuzanya oli asese nze mbanyumiza bunyumiza story anti binakuliramu naye mbimanyi kati nze okunyumya story ate ekyo kinfula mufere nedda sometimes you need to share the stories with other people obeerayo ne gw'otaasiza it might sound funny kuba kati babafere baate banyiivu bagamba akasajjako ka kisiru katubuusiza abantu abannayuganda katubasaving kuba jjukira kati nja kunyumiza ebizibu oli byatuukako gwe baba bamaze okufera bemuwulira mbugayi yeetuze yakoze eki yesse afterwards bambi kubanga ennyumba yagiruuzinze buli kimu akiruuzinze y'omufere agenza akole ki anyumirwe ali ku beach mu Mombasa alya ssente n'ekikazi kye kye yakwana kati awo nzija okugira mbanyumize basire queen lwaki basire queen bakisiru sire queen yete bimukwatako yakugamba kasitoba ng'olese ssente kajjukira omufere ono alina sire queen buli gyamusumbuwa era ali nyenyonye eri delaying tactic ali mukubira sire queen baba yamugambye dda sire queen ticket baziguze dda bagenda Dubai kulya ssente yesire queen tebimukwatako oba bazikubyeko bakoze eki tebalina mitima they are heartless era sire queen n'omufere bonna bwe bati bonna bali heartless nakitegeera ati munnange oli lwamanyira n'agamba ndi mubbe olatandika okubuzabuza we bamulese wali mu kahotero gwe bamutuuziza nti musajja natera okutuulatulako wano olwotandisa okukolakola gundi omusajja natera okutuulatulako wano ku hotero nti munnange naffe gwe gusoose okumulaba nati yaŋŋambye wano wasiiba mwena mumumanyi nti omusajja oyo tetumulabangako ssebo olwo baweetabe batandika okubuusa jjukira kati ogudde eddalu kati ogenda ogw'eddalu naye totegeera bulungi bamaze okubba musajja ono sika obuuza asikaali do you know this man? I saw him smiling kati asikaali wa Uganda anagamba ki I know him. He always comes here. He gives me money, but I don't know. Askari akunyonyola. Bukabukapo manager. Do you know his name? Twamulabako wano yajjako emirundi ng'ebiri. Olutandika totegeera okuba ku ssimu. Richie. Waliwo omusajja afaanana atya. Waliwo omusajja afaanana bw'ati naye n'ebintu byange byemuwadde kubuuza akukoze eki yogera gundi tereera kati jjukira okubira mikwano gyo kuba mikwano gyo bye baba close bosooka okubulira ebizibu naye otya okubibabuulira mbu baakubye
chichi yogera terera John terera che kiriwo otyo kubagamba nti munange balaka banfeze man umusajja yapate sente wano tuina deal katotanso okwegumya ate nawo chikiriza bakupi ate katotanso okuwolereza omufero omuwolereza toyogera mazima yapate wano sente neje sibibula mu chemical gotoyagala kuchikiriza mbu uina bipapula just chemical natala bikaduse ne sente zange za chemical oyogera munakugamba balaka no bakubye bakufeze no gwenno John balaka bakufeze tokiriza John oliwa ti wano ne verification nyine sente zikyalimu okuba kusimya omufere akugamba enamba yo akole it's not available the moment omufere ali munyonya agenda Dubai kulya sente ageze Dubai kulya sente kugula motoka okuba esimu oddamu gikuba tokkiriza mu esimu yavuddeko oddamu okugikuba esimu ekulagira ddala the number is not available temporarily blocked kati esimu ekubuulya akakazi kakugamba ke MTN nti eno esimu gy'okuba it's out of reach tekyakola bagidisablinze lukakasa enamba eyo oyinza okumala ennaku nga 5 ng'ogitryinga olaba oba ekola oddamu ogigezaako enkya kyokka byekugamba byebimu oddamu ogigezaako kyokka enamba yavaako naawe okimanyi n'ogamba kanziremu ngitrying erinza okuba nga yaddako kati abafeere abamu be nagambye abalina eddalu amala n'agizaako after 3 days alabe wayogedde ki voice note kize waweereza watiisiza otya okitegeera gwe okitegeera nakozekezze wano message y'essanyu na message yange gyendabiwa n'essanyu waliwo anyumiddwa emboozi y'abafeere asanyuse nnyo gamba nyumiza enviiri emboozi okitegeera kati waliwo olala we nali nyumya ne Juliet zaawedde oyo maama we naye bamuferako era Juliet yangamba lumu ajja kujja naye abasomese bafera maama wa Juliet zaawedde bamugamba nali nyumya naye nga tunyumya emboozi awo tulina emboozi tuba tunyumyanyumyamu awo kati ne tutuuka ku mboozi y'abafere nangamba maama we bamugamba muba amagi bali story yali abafere basuubiza maama wa Juliet zaawedde amagi tisimanyi bagenda kumuleetera simanyi amagi tuweera namba naye bwe yabawa ssente teyaddamu kubalaba wadde kansooka entereze wano enviiri owulidde kati omala wiiki nga namba ng'okyakola ki ng'okyakuba babbye nno abantu nno bangi naye nze lwakuba kati nze ekisinga okunnuma ye Munnayuganda ennya kati ng'okuba esimu teriiko jjukira tosagenda ku poliisi ogwo omusango wabadde oli mu bikolwa bya bufere watisiza wano manya abanene bangi kati jjukira ebyo byonna benna obyogera naye you cannot go to the police wabadde oli mu fraud ekikola ky'olimu bakiyita counterfeit kati omufere yakubbidde mu tteeka tosobola kumuloopa era abafere abamu ajja n'omulaba nako kubanga oba tosobola kumuloopa n'omuloopa musango ki olwongera ku poliisi nti munnange twali tulina sente zetugenda okwoza then nemuwa sente za chemical kati baba bakubbye alaali kati bali abalina experience yasigala waawo talina najja agenda yabbabadde abantu yafeerafeera dda kati ate gotandika omutiisatiisa naye alina abanene bamanyi mu Kampala bano njogera ku mufere wa Kampala wenjogerako tiisatiisa yagenda ku poliisi akugamba genda ssebo ku poliisi tosobola genda okuba ogenda ku poliisi guge bagenda okusiba weekubanye ne criminal
wana amateeka bwe gagira ate abafere baba bamanya amateeka anti baba bamusibasiba dda kati aba amanya amateeka ate alwa nnyo ne balooya kati jjukira bya ways nyingi tosobola kumuloopa era obanga omufere omuntu akubbye bakabaza omumenya oluba tuonogera poliisi tejja kuyamba omufere kyemsolina okumukolako era aba South Africa kyebakola omufere amateeka gatwalira mu ngalo ba omufere ojja kutambula you walk free oyo bakabazi n'omujjamu amannyo oba n'omwasa omutwe ba omufere akulekayo mu gundi akulekayo mu kooti era omufere awo boyina kwongeramu bongere sente kumugulira bakifeesi atisi oba ekimotoka kyebakyasi kuba omufere alina experience kugambye yasigalawo tomupapyapapya tosagenda wakayibula musimanyi wamutute wakayibula kayibula jagamba you are the people we have been looking for. You find a criminal like that, then you don't assist the police. Please. Mwekobanye n'abatemu Kampala yogenda ngogenze lopa muntu ate ne basiba gwe bamateeka bo bagala mu biyulala ababe Kampala. If you don't know anybody that anybody doesn't know somebody nga kwagenza okulopa gwe balekayo nze nina gwe mmanyawo Kampala yagenda ku CPS awabire munne nga badda bamubye ne bagamba omuwayiriza olabika gwe wamubye kati weesose ku poliisi musajja n'akaba amazika naye omunasebo jjamu engato ebye Kampala byo babiraba bulala oli yagenda okulopa munne nga ddala mutuufu afanda yaliwo n'amugamba okusinzira engeri gye nkulabamu n'egyoyogeramu gwe wabbye oli kati weesose ku poliisi era jjamu engato oyingira akaduukulu ffe tunoonya oli gwe wabbye yozanyisa kale akasisi stimu nfu omusajja agenza okuwabira nga bambi omusango nga yeye mutuufu ne bamugisamu engato tebamusiba yawe ennaku nga bbiri towaviya tutubamanyi you commit a crime and then you come here first wabbye munno kati omusajja ne bamujamu engato omusajja n'akaba amaziga naga tobola abantu poliisi bagyesonyiwa we have to look for that guy you stole afande oli sebe ya biezi okitegedde eri bagiyita Kyaddondo the part of Africa bwoba togimanyi yakwegendereza kati munnange ng'olwo kimanya oyita mukwano gw'omunnyonnyola tuba tulina ddiiru ati wano munange nagenda nafuna ssente naye kati omuntu gwe bafeza omusiru asigala alemerako oli alabika eddagala lyange alinza okuba kemiko kati otandika okwegeziwaza kyokka akubbye edda naye era sitiiru okyalimu obusirusiru oli kemiko wange alabika yamuguziza omuntu omulala aba amubbye kati otandika okugamba mu kemiko oba mubbye naye tunoonye kemiko omulala kati oyagala kwewula onoonye kemiko ogwa kuba afeera abalala okuba kuba amasimu awo nina ssente ogenda kumutaasa wali abagezi ne William kati okkiriza oli yakubbye naye okyalinamu ku busente obutonotono otuuka kwali ku William nina ddiiru nina golodi wankuba ebiseera ebisinga otera kuba na golodi oba na gundi na ssente golodi oba ne ssente oba ne diamond ogenda wali eri kati awo bagenda okubba last okkirize otambula okkiriza oli yakubba alabika kati gwe mutima gwe gukugamba teyakubba mbu ssente zino z'olina si za ddala yabba kemiko ne ssente oba kati yali ssente ze yabba teyagula kemiko yakubbye ssente kati oyagala onoonya akola ki oyagala anoonye akutuusa ku kemiko waddala obeeraawo abagezi babeera bali ku William otusangawo ffe babebiferali nga nange enkyaliyo nkubya akakalu kange niwali eri nesigamye nkuteka soda ojozunga nkubye bulungi akakalu nyambadde engato yange nungi oyo abafere besimaatinga bo olina kuinvestinga mu kunyirira ojja sebo vuka olondalondamufe abatototo
badde inachembuza wali obuliddeko ku zino sente zibayita black dollar kugamba of course ibi bitubeeramu jukira ffe nga nange nkyalimu wali we nakoleranga wajjira ne woba onoonya engine ya nnyonyi ffe tuba nayo oba yanoonya engine ya nnyonyi ffe tuba nayo omufere baamuyigiriza ekintu kimu buli kimu oba nakyo ne bwejja ssaawa zino musimanyi onoonya vaccine musimanyi ova amalala saba omanyi webakubira vaccine bewawulidde bebakubya amazzi mfera ali bali eri talina mulimu ayimiridde ku street gwejja weezunzazunza tisebo mbadde nze bange emese ebya gavumenti birwawo ne batugambye wano akugambirawo ne vaccine office eri wali tebagipanga bupanzaawo mangu awo kati weegeziwaza okola ki weegaziwaziza kati oli omuvuddeko ogamba musajja gwe wanziba naye era katonda yalimanyi otandisa okukolima ate abafere tebabakolimira otandisa okukolima yalimanya kati ogamba kati kanenoonyeza kemiko neyoleza sente zange zino zennyini negiri emitwalo 4 gye mbadde ngenda omuwa ku zino miliyoni 2 zenina mu kikeesi tajja kufunako ogenda ogwa ku mufere oyo w'oku William kugamba munange mwana kemiko eyo terabika nenyina kyali gwe mmanyi naye tatera nnyo okusinkana abantu gwe mmanyi asobola okufunira kemiko eyo byakolamu naye teyeesiga bantu kansubira oli genuine omufera kubamu wantu alabo kuba abakitegedde endala goliyungwe bakubbye edda tamanyi oba wagenze ku poliisi oba tonnagenda kati akubamu wantu ajja teyeesigasiga bantu oli te kwegamba talina gwe yeesiga nti nedda nsebo nze ndikirini era sente nzazirina just njagala bwagazi kemiko tusooke tuwozeeko haafu kati olwo omululu gukugamba anguzeeko katono kuba kati nyinawo omutwalo gumu kitundu olwo olinawo omutwalo gumu kitundu ogwa ddoola oba 10,500 zibasigaza mbadde njagala nguzeeko katono kati oyagala bakuguzeeko ati hafu boto oyozeeko ku ziri sente koba okwata omusasule bagenda okukubba lasiti ogweremu ddala olagamba naye tutunda cupa tetusobola kuguzaako hafu ati kati laba kati golotandika okunyonyola ate omufere laba sente nzirina kati gwe nguzaako ekitundutundu tuoze nimala okwoza nkwesente omusajja agamba siwe tuwe tukola siwa kozi n'abantu bangi nnyo abantu beefuula juzi twayoleza omusajja $5,000,000 musajja neyeefuula kati mwepolota gw'omupolota naakupolota kati nawe ofuuse omufere jukira bakufeze kati nawe ofuuse omufere toka oli ku mufere ennyini master ate kati gwokuba ne kati yafuuse yungwe kati omufere amala ate naafuuka yungwe natama abantu temwesigika bwe muti bwe mwogera abantu batuuka ku ssente wano tuwe twakoleza afande yajjeyo emundu era ntumwegayira munange tulekere obulamu afande sente zonazona nazitwala ne balaka batandika okumenyera abagaggaawo titolaba gundi oyo omukago etomumanyi yali mwavu gula sente yazijjawa tiwamma abafere babeera ne example gundi tomulaba olyo gundi tomulaba mbu obulamu bwe bwatuuka twamwoleza sente n'omusajja oyo yatwefuulira sebuti tebajja saa kuguza cupa nga tejjudde ng'olwoka ogenda onoonya sente endala olwo onoonya oba obadde olina kati awo otundira amalaalo ekibanja ekiriko amalaalo awo okitundira jukira watunze ennyumba yo wagisinze kati oyagala onunula ennyumba yo mulina ekibanja kya family yegwe first born ekyapa bakikwasa ggwe olaba omuntu wajjira ng'agenda osiraana kuno kwe bayita okusiraana omuntu kati agenda osiraana mu family kati otunulamu ogamba omusajja ono wagambye musajja engeri gye yaŋŋambyemu bo tebatunda cupa emu naye mba afunye cupa emu eno nsobola okwozaako $20,000 sajja nagamba cupa emu oba oyozezza bulungi oyinza okwozaako $23,000 katolawo wakasaamu just $6,000 ate oyozaako $23,000 then nobeerako ne sente notusikayo ennyumba yo nogira ki then kati no sente zendala oba okyazirina ojja kunoonyako emiko mpolampola nga topapa kumbe bagenda kukubalubalula tonziriranga pasa yabanyumiza wano nga bamuguza golodi mu mwali mu bita byakusaaga bino nange mbanyumiza sitole yange kati olwo bagenda kukukuba tonziriranga kano ke wasanze ku street akesimati nti wakasanze kakutte ecupa ya soda nga kali awo ku William keetuulidde kogeranga akatakufanako kagamba sebo oba olifunye sente ojja kudda
nze sirina kagenda kutwala wa musajja nga tetoyina sente bintu byakunswaza buswaza musumbu wanyo namabadongo va wano oloka kugoba ogamba kana kasajja tekegwe nakweguyaguya awo kakubira munako munange tulina yungono gwe twafunye lete motoka tumubambe munakajja kati omanyi baba bagezi akulinda mu yawo mogera munne najja namukima mu motoka yamaani my friend tugenda kuserena tugera ati bwe bachaba olibo ofunye sente naye totusumbwa muli basumbu imwe yovawa of course ugamba yakasajja kano engeri je kwogeramu kandi banga kekaina chemical omutuufu bintu tubire naye musumbu wa busumbu imula iko nina mupimya ya kundetera police mundetera bizibu mvaako sebo okagamba sebo nafunye sente naye munange oli yanzi basagala sente zikuwa ngati tomaze kunkwasa chemical kosi chemical yabeera oba mukola bukozi kagamba jangu nsandi wano kuserena olukasanga kuserena olusukasanga ne munako ng'embozi ze banyumya zezikubisiza ddala okasanga kuserena kansanga wano kuserena leero sirye wansi eyo nali ngenze kulambula bizimbe byange sebo tolooza ndi wa wansi nali ngenze gwansanga ku William tolooza gye nkolera nali ngenze laba bapangisa bange nga koogera ebigambo byonna byamaani olokakwise kakutuuza ite kalina kufa kayina essimu 3 n'ekisumuzo ky'emmotoka ekya Benz awo oba ekya Range Rover kakitadde awo n'essimu zaake neevuga n'obwetu bevuga jugere kaba kanaalaba omuteeja kaagamba bali eri bannako balina okubakuba amasimu owaayisebo sijja kusobola kulinnya China ennyonyi bati cancelling London yantama London engwezaayo si nnungi sebo tujja kushoppinga Italy olabira ddala oli kasajja mbadde munonsonyiwa ddamu okubire mbadde nkyali wano nyina kyali azze wano nayagala chemical kansoke mumalirize ddamu okubire kabaka akazaawo essimu ng'omulala akuba jjukira baba bakagambye oli yennyini addamu n'akuba sebo trip ya Dubai sijja kugisobola ngenda kubeera bize waliwo cowboy abadde ayagala okubba ettaka lyange kati so nyina okusooka nembimaliriza ettaka lyange eryamuyenga bagala naye mbadde nfunye wano akalimu ndooza ndabika ndooza nja kufunawo ku ssente kuba waliwo anaze okufuna chemical onono naye wammanno kati gweoliawo otudde tebannakufaako kyokka sente ozireese n'akasajja kakyali ku masimu eno kakutte essimu bwe kati kakwata essimu ne kagira kati mbuko kali bize nnyo kati mbawateekera abafere ne kakwata ne kagisa wano kati nga bwe kakyayogera sebo linako katono just give me permit kemu kati kayita waiter nga n'essimu kagirisi wano waiter alo sebo bakukyoyagala nja kusasula kukyoyagala lya mmere yawo nungi nnyo emmere y'okusenera wano yesinga okuwooma lya bakwe kyoyagala ne kagizaawo okay kati container ziri ze Mombasa zatuuse kati golo bakuvuddeko awo oli awo kati oli mu fix niwo babadde ozzekola ki kati jjukira oba bazze kumugamba sente zange zino sigenda zikuwa nze kuba jjukira bakubbako kati sente ozireese newoyagala oli akwe chemical mugende mwoze sente gwe naye tokayagala kwegobako ye talina budde bugenda naye kubanga chemical gwagenda okuwa kimanyi olina bipapula kati ezo essimu zikola ki zikudistractinga nogamba omusajja nga wamaanyi olidde otumindwa oli nemmere tekuwoomera kubanga oli oyaga sente kagamba tufayo chemical bagenda muleeta kati bagenda muleeta toyasa ecupa eyo ecupa ya bbeeyi wekwogera ku masimu enawe wekwogera naawe wekwogera ku masimu wekwogera naawe kubanga jjukira olwedde oli tinku munansonyiwa abafere munange ate nze munankola kinze baby ferati temwina kimujja kunkola nze ndi wano mbuusa bananyumya story emmanyi ale bagenda okumpa enkya gwe baade bagenda okubba enkya akolese afere yeyo beesooza kati nze mwina kimujja kunkola nze nyume wamanyi gwe toli mufere ki ekikunyiizizza okitegedde endako kana kabiri mbadde nkeera bidda tugenda mu summer festival kwe kutereeza zino enviiri
ate mama bana akola ki ofere tegera kati munayi ng'otuddawo ng'otumya kasoda jukira oba toyagala kulya olaba oli mugagga toyagala kulya toyina appetite oyagala gwe just bakweka emikono y'akasajja kakyali ku masimu toyagala kapapya kati kaba kakyali ku simu awo koogedde ku simu eddakiika nga 3 olabira ddala akasajja kali busy nga kataddemu nko ne ku bakazi onaba akasawali esimu n'omukazi akuba alo baby olabira kalina n'omukwano baby nedda trip naawe tujja genda Thailand naawe nja kutwala Thailand baminsonyiwa I didn't cheat on you kakukwana ate bwe kwogera kayingira sakira ka family man soko muwala wange wali awonzanyeko naye kamba akasajja kano na ka family man jukira nawe oli family man nga katumya muwala wako oh baby how are you doing kusimu eyo kasajja kabadde kwogera ne bali ba businessman ate no bwe kwogera ne mukazi wako kaba kasajja kana ka family man kana kasajja sikabbi muwala wange muteekeko bambe ku video olusi babeera n'obwana obuyayayi nga nabo obwana bukulidde mu bufere bawo bufere asobola ogrooming omwana naye n'akulira mu bufere obanga omwana ayitamanyi naye oteeka ku video okay bana ng'akuze ngenda kujja mbalabeko nijja batwaleko olwo otudde wali ne ayagala zikujjako nga tokoze eki tomuwadde buzibu kati aba akyayogera bw'ati yakasa essimu wansi gagamba sente zirwa bwanti sente zizino nzina naye mbadde njagala kulaba you have the money or not munani sagala kumalira budde mbadde manyi onkubidde nga sente ozireese mbadde manyi ozire sente nzirina jukira toyagala mugamba ate kati omutya toyagala mugamba nti munange zisigena kuwa sente banferafera dda zisinaga genda kuwa sente zange odduke nazo sibeesiga nsikumanyi nnyo nakakusanga sebo olina sente oba tolina olukatuusiza ttoli kati because amasimu gali gowulidde nebino ate nawe bakubba otyo nzikawa ate wookatya olabira ddala ke kalina kemiko weri wali mu motoka kyo kemiko biri wali eri mu motoka nazidda nabyo olina sente nyina nebye ngenda sebo anti kati mbadde njagala oli busiru anti kati engeri gyolese kemiko nange zisente nze nazo mbadde nzeewo n'emitwalo 2 tujoleze wano olitegeera gwe musajja gwalina amagezi kasoka kakuvuma muka oli musiru oyagala kutusirisa ebintu byonna byenkolereddwa wano mu Kampala oyagala kutusirisa jukira gwe sente ozirina kamaze kakugambye kemiko eriwali eri mu motoka ko kagenda kuwa kemiko kawese naye olabira ddala n'oli bwati oyakubba ate no bwe kakugamba kalina meeting endala gye kagendako babisedde entebe tisebo tugende fena otegeera gwe musajja gwe otegeera olinamu ku magezi twaligenze fena munange tisine tugende entebe kati oyaga kesi bako ko kagala kudduka ko nagambye omufere wawe obirowoozamu tozikawe sente seyo kakulaga kemiko weeri kale sebo kansokenda biko ebisitera kubikola ebisibikola nze sibikola sebo kandabeko kemiko jukira tolabako kemiko nga bwefaanana kabino sitera kubikola ne kamaleka kutwala wali mu motoka olabiko kalo kaji kugula jukira kemiko bagireetanga ng'abaleeta gundi ebeera muka briefcase buno obwa silver obumanyi briefcase obwa silver buzaza lyagirabyeko kemiko eyo za sente mama nga yonna mwana yagikoze bulungi wali eri ku nassa nga yagitaddeko obupande bagitaddeko ekigambo made in Switzerland gye bazikolera jukira Switzerland ekyasinza okukola sente mu nsi ne Germany sente ze Uganda bazikolera Germany gye baziprintingira era Germany oyo aprintinga sente nyingi nnyo aprintinga ne sente za America sente za mu America ezimu ezisinga nazo baziprintingira Germany ebigambo byonna bwete gudi otunulira ecupa kakubikulira akakesi jukira oba togirabangako obiwulirabuliza omanyi bagenda kukwasa kicupa bwekiti kagenda ogikwata bwe ate nga kagidesigninga eri mu ka briefcase n'ogitunulako nekamo cupa yo yino wedde obadde olooza nsaga bali eri nga baddamu bakuba alo sebo just maliriza wano katono mpemu banga tono jena onzijawo nkukima okudde Winton tweyongereyo sebo leeta sente oba tolina sente olijjo bala tutoddamu kunkubira nga tolina sente nze nyengidde motoka ntindedde sebo sente zizino tukira hanga kwasa ka briefcase ko akalimu ile chupa jikwate n'obwegendereza bwe yatika bibyo
okawa nengera omutima naye kati omaze ogirabako bulijjo togirabangako bagidesigninze bulungi okwata nga kalinnya emmotoka walibadde onsuulako wali nedda si bwentyo bwenkola thanks doing business waliwo oyagala ecupa endala mukubire essimu olwagala okukeesibako mugende mummotoka nga munyumyanyumyako mukakufulumya serena nedda kola taxi wawaliwo taxi kakumaze tekayagala ng'okwata kemikoyo soke malize buno banyumize story esemba kuba mbuzayo buviri bumeka buna ng'okwata kemiko ogikwata oli musanyufu kasajja kakugobye ofuna taxi awo sigaza mu sente olifuna taxi ekutwala ewo ogenda oyoza sente zo otaliko zikozesa olinyawo ogenda oli musanyufu obalabalamu awo eri motoka gye mbadde ngula naye badde nkadde ngenda gula AMG gye nsinga okwagala nyumba namaze okukoza wano nenfuna n'ecupa endala jjukira ebyo byonna byonna obibala oli muli motoka okutta ecupa yo erimu kemiko egenda okwoza sente okole ki balabalamu kiri ekikazi kyagala nnyo sente nakyo ngenda kikwana obala ebintu bingi nnyo nnyo olaba oli mugagga kemiko ogifunye jjukira omusajja yakukakasa yagamba sente ddala ntuufu nawe oli yabba kemiko mbadde nerabidde obanyumiza paati eno kati oli ono naasembayo okubba akugamba sente zolina munange entuufu agamba alina wakugambira ozireeta azirabako alabira ddala bipapula amanya goliyungwe zino sente entuufu nnyo jasizeetaga bweta zikemiko kati awo nawe nooli mugumu tandikukuba obufaanani kikazi kiri kyali kyaŋŋaana ngenda kuzimba obanja kugulawa kale otandika okulwana n'ebirowoozo byo dreams because of you being greedy nakugambye bino byonna biva ku muntu alina mululu otandika okulwana n'ebirowoozo byo emuyenga si walungi ennaku zino basenzeeyo nnyo kati olowooza ebiwongo n'obwongo bonna bungi ngenda kugula ndooza ole mwakoraiti obangula ene wahamu ene wapya nasi walungi abantu beeyo birowoozamu ogenda otuuka ewaka oba olina omukazi omuyitako obuyisi ng'oyingira mu kisenge ng'ojjayo ekikeesi kyo nebbaafu awo ng'osumulula ekikeesi ng'oyiwa mu kemiko ng'ojjayo ebbaafu emanya mu bbaafu ng'oyiwa mu kemiko ng'ojjayo sente zo kubanga baba bazikubalidde era n'oboozi ziba zenkanira ddala nga $1 ng'oteekamu sente ozooze zifuuke nga sente nga luli era bwe waziraba ng'oteekamu sente zeeyoze munnange olina n'obugundi obugenda okukola ki watadde wali wategesedda wali ne paasi egenda ozigolola kubanga tojja kuzirinda kukala zoyozaako zogolola wali eri zoyozaako zogolola ne paasi yolwedde bagitadde awo nga bakuwadde instructions nti munnange tekawo ne paasi osobola olyeko ku kusente sebo obonyebonye nnyo olukemiko tafunika ng'ojjayo ebbaafu ng'oyiwa mu kemiko ng'otuula bulungi ng'otandika kusuulamu ebipapula oteekamu sente olinda zifuuke za white olinda zifuuke za white zifuuke $1 olaba tezikyafuuka olaba tezikyafuuka nokulaba byefunyizafunyiza ng'ekipapula bwe kibeera wesikamu oloza tozoozeza bulungi oyongerangeramuko ka kemiko okuddamu okukwatako olaba ebipapula biyulika buyuliso okwata osooka odda okukuba essimu saba mpozi basooza batya nti munaye nekugambye yoza sente ezo okukubira ono asembyeyo okuwa kemiko sabo olaga munaye tonsumbuwanira mukazi wange sebo saagala kummanyira waba akuyambye sabo mbadde ina kyenkubuuza nti ndi wano njoza sente naye oba nzaazoozezza obubi kati oba agudde ku muyaaya oli alina experience oli gwe nakugambyeko yaatayagala kumanya
akugamba welcome to Kampala wabatayagala kumalira budde omufere omulungi era bayidenze njagala nnyo omufere omulungi agererawo amazima nze nange omufere yamfeerako ekirungi yambuulira amazima akugambira munange welcome to Kampala manyi mujja musinika nnyo mulooza Kampala bizimbe nokuvuma nakuvuma saba oli mubbe nawe tokimanyi oli musiru oyina gwa amagezi mu mutwe oyina tokimanyi twakubbye bubbi kendo ye sente va ku bafere va ku nsi yiya kulala olaba kuyambe no mufere abakuyambe era tomunyigiranga akugambye bwakubbi manya bakubusiza ate abakutaasiza kasita akugamba ekyo mujja muzunga muloza nti Kampala waliwo obufere obuyina looni kakubulirira osebu gwe twakubbye edda naawe muzunga muloza Kampala bizimbe sebo oli mubbe era toddamu na kuzunga mu bafere oba onoosigaza kasente segeera enviiri muloza sizimaze embuzi ya leero munnange video bangi balekereyo bangi jjeyo video nga zino ezimu ndoza video tebadde na buzibu manyi bali amukonsombwa video njibalekereyo bangi jjeyo enviiri zange kuba ziwedde kati ate nyina okukola PCR test kati saawa zino kitegeera nokena nkole PCR n'enviiri zino mbadde saagala genda nga zinkole ziruddewo nnyo olwaleero because waliwo ankubira okuva ettaki ngenda kukwata kati ngenda kati kuzidryinga kati so embozi yeyo sina zinerabidde embozi yeyo gye tubaddemu olwaleero abafere temunyiiga nnyo enviiri nzo mazo zikola bambadde nyina okunyumya mboozi awo esobola okutwaliriza enviiri zino waliwo aŋŋambye ngibalekereyo abataagira bingetani kale kangibalekeyoko mulabe omanyi mala nenzijyawo vidiyo ezimu kangibalekere oni kati sogamba otya kati nja kubanyumiza afterman nizo banyumiza leero ekiro afterman kiki ekihappeninga ono amaze okitegeera bamubye biki ebiddirira eyo paati mbi eyebiddirira paati eyo bambye awo obeera n'omutima omunafu wooviira mu bufere abasinga beetuga omuntu gowabye n'omulanga mu mawulire bambi yeetuze yayambuse ku kizimbe kati abantu abasinga we baviira mu bufere yaba birabe nga byakusaaga kumba oli yamukosezza agenda okulaba bambi omusajja gwe yabbyeko ssente omusajja yeetuze abamulaga mu bukedde nti munnange omusajja bwati ne bwati yagenze neyewanika ku kizimbe neyewanika n'atugamba banjagale gamutta abasinga we baviira mu bufere agamba waaye ati abulira bubi waba alina omutima n'agamba kale omusajja nze amuviiriddeko okufa awo abantu abasinga we baviira mu bufere oli n'abuvaamu nagamba nali mufere nze ne maama nabivaako abeera awo n'abulya mbu munnange omusajja amabanja gamutuga bamugobye mu nnyumba abeera awo ali ku TV n'agamba bambi kale omusajja oyo nze atutte ssente ze era bamututte era oli osiba abafere abamu abaddayo ne balaba bantu be babba n'amuwa ssente oba n'amuyamba ng'anonymous ng'awulidde ekisa nti munnange anti abaali awo ku TV agenda okulaba omusajja gwe balaga gwe bagobye mu nnyumba abakazi be simanyi bamugobye mu nnyumba abaana be tebakyalina bagira n'abirooza awo kawukawo breaking point y'omufere alina omutima si bonna waliwo abalina emitima agamba era gye wegendeza abafere abasinga bakola nnyo gundi mwenitandikira kambaleke nyina okukaza enviiri zange
awo ndotandikira kasamba nyumizaako awo wenditandikira mulinzi njokiza soke ngenda entwalinga enviiri zange kubanga obudde buna ngendako guni yange ejja kulwayo PCR ate nkya ngenda ku vaccination esembayo naye nga nfunye full good ati kamene nkaze enviiri zino kale mubeere bulungi mwebale kubeera